Abawagizi ba President Yoweri Kaguta Museveni nga beegattira mu kibiina ki Ghetto Structure beegasse ku bannaabwe Kololo okujaguza ebirungi omukulembeze w'eggwanga by'abakoledde. Bannakibiina ki Ghetto Structure olugendo lwabwe balutandikidde ku paaka ya Usafi bwe batyo ne beeyongerayo Kololo okwetaba ku mikolo emikulu. Ssentebe w'ekibiina kino Kalyango Shafik ategeezezza nga bwe basazeewo kale okwetaba ku mukolo guno olw'ettoffaali Pulezidenti Museveni lyatadde ku bavubuka ba ghetto okuyita mu pulogulaamu za gavumenti ez'okwekulaakulanya. Kujaguza emirimu Pulezidenti Museveni gy'akoledde eggwanga. Nga ghetto structure tuli basanyufu nnyo olw'okubanga kati naffe essaawa eno Pulezidenti Museveni aturecognizing oba gavumenti ya Uganda eturecognizing. Tetukyabonaabona mu ghetto gye tuli, atutondeddewo emirimu, atukubiriza naffe ofuna ku ssente za parish modo wamu n'emyoga. Security tetuli bubi, so nga gavumenti ebintu ebitonotono ebibulamu tusaba Pulezidenti Museveni ayongere obitukwatirako. Ssentebe Kalyango era asinzidde wano bw'atyo n'asaba abantu naddala abavubuka okwongera kale obuwagizi eri omukulembeze w'eggwanga olw'enteekateeka ennungi z'alina eri bo ng'abavubuka. Naye nga ghetto tuli basanyufu nnyo era tuyina ogenda e Kololo okujaguza emirimu emirungi gy'akoledde eggwanga. Bo bannakibiina kino ng'okusinga bawangalira mu ghetto z'omu Kampala balaze essanyu n'obuwagizi eri omukulembeze w'eggwanga era ne beeyama okukuma emirembe egitagambika mu kibuga nga balwanagana ne bannaabwe abakola effujjo ku bantu. Ghetto structure kikati security ate ffe tugiddukanya. Tegera wonna we tugenda nga tuyite Kololo tugenda kolofe tugenda kubera ku security akaba tugenda kulaba ku mzee atuone bunda wafe mzee yatukwatako jero damulira banaye kafuka milo kimusaba jero damulira we bale tata nyonya bayaye bo batu atendeka ne gogendo chigamba naye muyaye babuita jeno president namanya ati abantu ba wansi yetuli eno fwe bani abogera maso ga kamera banaye abalinga baduka